ngonyumya ntalo za TikTok. Nalabye n'omu ng'akoola embase ya UAE mu embase ye Dubai mbwe eyingire mu nsonga z'omuntu atatabeera mu Dubai. Muveeyo muyambe omwana atabeera mu Dubai ate omukoola embase ye Dubai ebe muyamba. Ningamba laba nno gwayogerako tamanyi na gyali n'abateekeddwa omuyamba tabamanyi wabula ali biza kuba kerere embase ye Dubai muveeyo muyambe omwana atabeera mu Dubai ate embase ye Dubai ebe muyamba. Enjawukana n'amagezi gammwe yo terivaawo. Mugenda sigala nga mwayawukana n'amagezi gammwe mpaka lwe muliyingira ettaka. Sikulimba nendaba Nameere ono TikTok wammwe Nameere naye yetunuzaamu essimu. Omuntu waddembe okuwagira kyayagala, omuntu waddembe okuwagira kyayagala nga abawagira abantu bali mu makomera lwakuwagira NUP. Kwegamba oli waddembe okuwagira kyayagala bwabanga wagira NRM. Wabula yawagira NUP talina kuwagira kyayagala. Alina kumalira mu kkomera either mu ttaka oba mu ekizairo oba kubuzibwawo complete butaddamu kulabikako. Nga nawe Nameere ovaayo yogera. Abawagizi ba NUP mwababuzaawo. Bikumi na bikumi tebaddanga mukulabikako mu nsi gye bayita Uganda nga mubabuliza mu nsi yaabwe. Abaana bali mu makomera myaka 6 nga tebalina musango gubalanga just kuba nti bawagira NUP. Tuziise bannaffe nga tuba mubatta lwakuwagira NUP nga nawe ovaayo osobola okuyimira mu matono ga omuntu waddembe okuwagira kyayagala. Omuntu waddembe okuwagira kyayagala nga wagira NRM. Bwabanga omuntu waddembe okuwagira kyayagala kikyokola mu parliament awo kifo kyokimu gwe wakiwangula. Ab'e Masaka bawagira kye baagala ne bawagira Nalubowa. Gwe n'okozesa amaanyi g'emmundu n'obuyinza n'obba akalulu n'ogenda mu parliament. Olwo ab'e Masaka baba bawagira kye baagala. Bawagira kirala neyetwala mu parliament mulala teri yakutumayo gwe weetwalayo kati oli awo oli mu kunnyonnyola abantu. Buli muntu waddembe okuwagira kyayagala. Ab'e Masaka bakozesa eddembe lyabwe okuwagira kye baagala ne balonda Nalubowa. Gwe n'osalawo n'okozesa amaanyi g'emmundu n'olukujjukujju kubanga muneemu mwawanyira okutta abantu n'okubabuzaawo n'obbatemula n'ogenda mu parliament lwampaka kateri akutumyeyo nga tebakutumangayo. Olwo ab'e Masaka baba bafuna kye baagala. Eddembe ly'okuwagira kye baagala baalifuna. Kwegamba ebyo bikola kuba NRM. Aba NUP bo tebalina ddembe okuwagira kye baagala wabula aba NRM balina eddembe okuwagira kye baagala. Enjawukana n'emitwe gyammwe si yakuvaawo. Enjawukana n'amagezi gammwe si yakuvaawo mpaka lwe muliyingira ettaka. Amazima gali nti abawagizi ba NRM abamu bo baafunira ddala obutakkaanya n'amagezi gaabwe nga tebaliddamu kukolagana nago mpaka lwe baliva mu bulamu bw'ensi eno nga basigala ku sayidi ndala n'amagezi gaabwe ne gakwata sayidi ndala. Kubanga amazima bwewuunye nti omuntu n'okoola ambasada w'eggwanga mbwave ku mirimu gy'eggwanga gy'akola mbwayingire mu nsonga z'entalo za TikTok. Subhanallah. Olaba bantu mu muchoka oba kamanyiiro ambasada mbwayingire mu ntalo za TikTok. Mumanyi omulimu gwa embassy na ambasada emirimu gye bakola. Mubuuze kufa abawangaalira eno abatuukiridde embassy emirundi egiwera nga tufunye ebizibu ng'Abannayuganda ebyo gye tuwangaalira ne response ze tufuna okuva gye bali. Eyo nayo nsonga ku nsonga zetulipotinga ku embassy. Eyo nayo nsonga. Baana bali basula bweru tebalina waakusula. Baana babajjako passport zaabwe atambula ne passport ye tagirina baagiwamba bamusaba ddira mu kanaana mutwalo mulamba okugimuddiza. Tulina emirambo giri mu firiji wano nga ffe tulina okwekolamu omulimu ng'Abannayuganda tusonde ssente ne famire z'abafu tuzzeeyo emirambo ng'onyumya ntalo za TikTok. Nalabye n'omu ng'akoola embase ya UAE mu embase ye Dubai mbwe eyingire mu nsonga z'omuntu atatabeera mu Dubai. Muveeyo muyambe omwana atabeera mu Dubai ate omukoola embase ye Dubai ebe muyamba. Ningamba laba nno
gwayogerako tamanyi na gyali n'abateekeddwa omuyamba tabamanyi wabula ali biza akuba kerere embasi ya Dubai muveyo muyamba omwana atabeera mu Dubai ate embasi ya Dubai ebe muyamba enjawukana n'amagezi gammwe yo terivaawo mugenda sigala nga mwayawukana n'amagezi gammwe mpaka lwe muliyingira ettaka sikulimba nendaba Nameere ono tikitoka wammwe Nameere naye yetunuzaamu essimu omuntu waddemba okuwagira kyagala omuntu waddemba okuwagira kyayagala nga abawagira abantu bali mu makomera lwakuwagira NUP kwegamba oli waddemba okuwagira kyayagala baba nga wagira NRM wabula yawagira NUP talina kuwagira kyayagala alina kumalira mu kkomera either mu ttaka oba mu ekizayiro oba kubuzibwawo complete butaddamu kulabikako nga nawe Nameere ovaayo yogera abawagizi ba NUP mwababuzaawo bikumi na bikumi tebaddanga mukulabikako ku nsi gye bayita Uganda nga mubabuliza mu nsi yaabwe abaana bali mu 10 myaka 6 nga tebalina musango gubalanga just kuba tebawagira NUP tuziise bannaffe nga mubatta lwakuwagira NUP nga nawe ovaayo osobola okuyimira mumaaso ga omuntu waddemba okuwagira kyayagala omuntu waddemba okuwagira kyayagala nga wagira NRM bwabanga omuntu waddemba okuwagira kyayagala kikyokola mu parliament awo kifo kyomu gwe wakiwangula ab'e Masaka bawagira kye baagala ne bawagira Nalubowa gwe n'okozesa amaanyi g'emmundu n'obuyinza n'obba akalulu n'ogenda mu parliament olwo ab'e Masaka baba bawagira kye baagala bawagira kirala neyetwala mu parliament mulala teri yakutumayo gwe weetwalayo kati oli awo oli mu kunnyonnyola abantu buli muntu waddemba okuwagira kyayagala ab'e Masaka bakozesa eddembe lyabwe okuwagira kye baagala ne balonda Nalubowa gwe n'osalawo n'okozesa amaanyi g'emmundu n'olukujjukujju kubanga muneemwe mwawanyira okutta abantu n'okubabuzawo n'obbatemula n'ogenda mu parliament lwampaka nga teryakutumyeyo nga tebakutumangayo olwo ab'e Masaka baba bafuna kye baagala eddembe ly'okuwagira kye baagala baalifuna kwegamba ebyo bikola kuba NRM aba NUP bo tebalina ddembe okuwagira kye baagala wabula aba NRM balina eddembe okuwagira kye baagala enjawukana n'emitwe gyammwe si yakuvaawo enjawukana n'amagezi gammwe si yakuvaawo mpaka lwe muliyingira ettaka omuntu atatabeera mu Dubai muveeyo muyamba omwana atabeera mu Dubai ate omukoolya embasi Dubai ebe muyamba ningamba laba nno gwayogerako tamanyi na gyali n'abateekeddwa omuyamba tabamanyi mukolagana nago paka lwe baliva mu bulamu bw'ensi eno nga basigala ku sayidi ndala n'amagezi gabwe ne gakwata sayidi ndala kubanga amazima bwewuunye nti omuntu n'okoola ambasada w'eggwanga mbwave ku mirimu gy'eggwanga gy'akola mbwayingire mu nsonga z'entalo za TikTok subhanallah olaba bantu mumujoga oba kamanyiiro ambasada mbwayingire mu ntalo za TikTok mumanyi omulimu gwa embassy n'ambasada emirimu gye bakola